kubanga ekyali ku mbaga eno tojja kisanga walala nkukakasa. Okimanyi nti omubanda oyo okwawukana n'emikolo emirala gyonna ye yeesomera ekyawandiikibwa, ate bwe yali avaayo bw'ati ne mwana muwala naye n'akisoma. Kwegamba balinga ng'abaalonda nga bazze beesoma ebyawandiikibwa byonna bye basoma nga bibakwatako. Kakati no munaye tokwata ku batoni yonna ku ttivi yo, tuloterere olaba omubanda. No one deserves to be alone. Accused for taking love for granted. Now I see the way I feel. How can you know? Thank you.
Ate nabuza ne ku Prince Junju Chiwewa sanyusenye bannange. Ate uyu agenze okubuuza ku mukono gwe ogwa kkono, agenze okubuuza ku baana be abayimbi abaamannya, mulengera uyu agende wa Jose Kamilioni n'abalala, mwana we bannange, mwana we Kereziya Katolika, mulengera uyu abuuza ku baamannya Ssaabasumba Dr. Stephen Kitulwanga azze bambi okugatta abaana be. Ate nga Cathedral Administrator Father Mayanja huyo naye angamutwala ng'amulaga ku bayimbi abaamannya. Mwenna bannaye tulwaniriza, tuyingidde mu kikolwa kaakati kyennyini ekitukuvu eky'okugatta abaana baffe abaagalwa ennyo. Omwami omwagalwa ennyo Kyagulanyi Ssentamu Robert oba Bobi Wine, ate ne Itungo Fabra oba Bobi. Somo erisooka lye tusoma mu kitabo kya Siraaki
ekitundu ekyabiri mukaaga akanyiriri okuva kasooka okutuuka kwokuna n'akekumi n'omukaaga okutuuka kabiri mukamu yeesiimye bawa omukazi omulungi ddala ennaku z'obulamu bwe ziriyeyongera emirundi ebiri omukazi omutuufu lyessanyu lya bba alimala emyaka gy'obulamu bwe mu ddembe If I am without love, it will do me no good whatever. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 12, verses 31 to 13, and 30, verses 31 to the end. Gatonda bakubiragane bikukubye amatirimunyo. Tusaba okakase ekibiina kyonna ekiri wano nti oyo ye Itungo Babla gwe balonze mu bonna babaddewo. Yeno yennyini. Ate Babla naawe tukakase, kakase ekibiina. Nze Robert Kyagulanyi Sentamu Mitembo. Nkufuna gwe Babla Itungo Kagaju. Obeere mukyala wange nkulagaanya okukwagala n'okukunywererako mu bulungi ne mu bubi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bugagga ne mu bulamu. Era nkulagaanya okukussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Nze Itungo Babla Kagaju. Nfuna gwe Kyagulanyi Sentamu Robert obeere mwami wange nkulagaanya okwagala n'okukunywererako mu bulungi ne mu bubi mu bugagga ne mu bwavu mu bulwadde ne mu bulamu era nkulagaanya nja kussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Mukwano gwange ennyo Babla, nkunaanika empeta eno otegere nti nkwagala nnyo era nja kunywererako okutuusa okufa mu linnya lya Fatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutukuvu. Amiina. Munnaye mukwano gwange Robert, nkunaanika empeta eno otegere nti nkwagala era nja kunywererako okutuusa okufa mu linnya lya Fatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutukuvu. Kaakati nga nsinziira ku buyinzikiriza bwampa nina essanyu okulangirira nti okuva kaakati ono ye mwami n'omukyala Sentamu Barabi ate ne Bobi abagattiddwa mu Eklezia Katolika n'obufumbo obutuufu mu sakramenti ya matrimonio Omukama yeebale era bongere emikisa mingi. Bobi Wine abadde balonda nti omusajja ono ali mu nsi yeefuula pulezidenti ali yekka nedda gyebali kale tutaasa biseera olw'ensonga emmere yayite dda sebo abibagole bo mutwawo wuuyo musabukirize
okibuzeeko. Abantu bonna aba Katonda ngulumiza Katonda olw'okubeerawo kwammwe wano, kubanga ffenna okujja wano tuliwo olw'obulamu obutusobozesa okutuuka ku kino. Nebaza abantu bonna aba Uganda, nebaza abantu ba Ssaabasajja Kabaka, nebaza mikwano gyaffe, nebaza abalungamya b'emyoyo, nebaza nnyo abaliga, nebaza nnyo ab'embugo. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Munsonyiwe, nnyinza okwerabira ekigambo kino, ate Caritas yawadde warning and I'm really very careful about it. Nja kyerabira Bobby, nyanza nsomoza. Omusajja oyo Kyagulanyi Mitembo abantu alina okusoomooza kwe yakola mu famire yaffe ate kwakola n'eri abantu. Bobby ye muntu abuuka wali n'awuga wano n'avuluba na wano ettaka n'agenda okuyimirira wali nga byonna byakoze ntoyinza bimulabako. Nziramu ye muntu abuuka wali n'awuga mu kizibwa wano n'avuluba na wano ettaka naye n'ayimirira wali nga you can't tell nti bibyo naye abikoze eki yabikoze. Abantu bonna abazze mu famire yaffe otukyalirako oba ku mikolo baba bazze kulaba how emuyaga behaves at home. Nindi wano paka nti mwena muli surprise buli rai asikanyeko Bobby on a close one to one obile challenge ugamba is this the person gwenda veri kugamba ku challenge nga first of all mugezi Bobby wayi msajja ali bright mugezi ekyokubiri amanyi okukwata abantu atwewunyisa talwanangako n'ebyo mulanga alwana nga weetulize simulaba nga bwalwana era amala kupima moment n'amagamaga bwati nakola kyakoze era agenda okuvayo nga tekimufaanana. Sebo nkwebaza nnyo nti otuchallenginga nnyo omwami bwe tuba mu meetingi za famire nga mulimu abalala batamumanyi baba balinda kuseka balowooza naye ogenda okula ekimuvaamu nina nemubeera so surprise. Sebo nebaza Katonda olw'ekintu ekyo. Nja kumala n'ebigambo bino. Mwami Kyagulanyi Silver, ebigambo by'osibidde Bobby Wine birungi nnyo. Ne tata waffe yatugambanga ekigambo nti all that glitters is never gold. Buli omu yeggiremu amakulu gaakyo. Naye Bobby Wine nze nga bwe nkulaba ne surprises zitagwayo, I just think this is just a beginning. This is just a beginning. Ladies and gentlemen, wait for more surprises from Bobby Wine and the St. Thomas family. I welcome you so much to this occasion. Thank you so much. Hallelujah! Kubira kajja baba singo de kubira kubobika jam kubira kubobika jam mwana ukikonye mission accomplish sikubanja kubanja balongo njogereme ati ya tisa tisa kale tukuze nera ati tisa tisa sebo mayogira mwebaze nnyo senga tuyali bwatyo. Thank you.
Thank you.
Mr. and Mrs. Chagulani.
wange n'oyogera ewa pasita sebasa kulenyamugaziwa bishenakofukamidde alisa taata abanga bemogenga lukulimba bindiga mukuyambe kubanafukamidde wansi alisa kubabula kubabulayo bishe nga tewana afukamidde wansi alisa taata kitaata namulisa akati nembali sisizaala si kyangu naye bamwanirisa nnyo kits ezokuntebe buli sebenaktiobatwae eyawagulu kwenyogerera kwome wani ali kumeza okulyomulandere byosajja okuli okitiibwa minisita wasawasaza mukasa okulondimeya salongiyasisikwako owekitiibwa katenda alyawe maama kyala katende tukubaza nnyo abembogo mukkirize nti yajjaku wamasulya omutaka era ngaajule tuli naye kumeesa eyo agenda gabulukeki osaba tukwogera engalo ez'omwanguba abembogo engalo ezabizajja jjaffe obi ovewo kitiibwa katende genda eri omukulu w'ekika ogaijajja gusinze ondabiranga ddala ondabiranga omukulu w'ekika ate nga kikyamani kwagalana gwetukirimira mugati please gaovaawo kwagala wano kulflex kamuite onowulira kale bwatyo Nakulabe nakuvu ngomenga ndina